Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kawanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nsaba twajjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa so nga ate okufa kwago nkuba kwoleka akufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda kale laba olwaleero nkuwa amannya gano n'ebigakwatako omanye lwaki watuumibwa erinnya eryo. Erinnya Mugwanya ne Namugwanya gano gatera kutuumibwa Bankima ab'obutiko nabo bagatuuma ensibuko y'erinnya lino eri ku Ssekabaka Kimbugwe ng'ono yali mwana wa Ssuuna olubereberye. Kimbugwe bwe yali obwakabaka n'akuba ekibuga kye ku lusozi lwe yayita Bugwanya era n'olubiri lwe n'alutuuma Bugwanya kye yagamba nti kitegeeza nti tutabaganye. Mu Bugwanya mwe muva erinnya Mugwanya ly'oyinza okugamba nti litegeeza omutabaganya. Abange ebyo nno osiibisuseekaawo wabula munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.